bitwakala byeko abali deze nkuba mutukoze bubi nyo nyini daranaye kafutambulira obukubanga kusabira kwe kusisima kwa program rutindo nze Peter Hateny kujukiza anti kroto no sabiti eno tukena kubera wali mu bitundu ebya speak resort ya munyonyo ku kyogulo kya kaliso liso kyo kusonda ensimbi ezokuddukirira omulimu gwo okuddaabiriza n'okuzimba wodi accident wali ku dwaliro ly'enkozi the Rotary Enkozi Hospital Accident and Trauma Center ku lugudo Mwasanjala okuva e Kampala okudda mu bitundu bire ebiguddwa tiketi za mitwalo 30 buli muntu okuyingira ate abagala emmeeza ebitongole eno mwandibadde mwanguwako okufuna emmeeza emmeeza ya bukadde 2 obukadde obusatu saako n'obukadde obutaano myawujibula okusaba 9 olwokutana sabiiti eno wali ku speak resort yemunyonyo n'enteekateeka ya kalisoliso dinnayo okulaba nti tuzimba Rotary Hospital Accident and Trauma Center wali ku dwaliro lyaffe ery'enkozi ate n'enzikiza bazukulu bakisolo mwena abeddire ngonge nti katikiro w'ekika ky'engonge salonge disa kitandwe abayise ku lw'omutaka kuli ekika ky'engonge omutaka kisolo okujja okubeerawo mu kulamaga ssaako n'okujaguza wamu n'okwebaza olw'obuwanguzi bumwatukako bwamwatwala engabo y'ebika by'abaganda gye buvuddeko ennaku z'omwezi nga 2 mulimu omwezi ogw'ekkumi 2023 ku mbuga yammwe wali ebweza mu ssaza lya Bene erya Busujju mugende mbeerewo mu nteekateeka eyo ate tulabe nti nno omutaka kisolo obuulyawo n'ab'engonge babeera bumu nga bajaguza ssaako n'okusanyukira enteekateeka eyo okuyimba n'obuyiiya kye kimu ku bintu ebiweereddwa nnyo amaanyi naddala mu mbeera y'okulaba nti bannabitone babitumbula oba babititimula negatiddwako omuyiiya w'ennyimba ssaako omuyimbi ng'asimulala wabula ye mwalimu Ssozi Joram agenda okuba nga ategeka ekivvulu ekigenda okubeera eky'okujaguza obulamu bwe mu buweereza n'ensonga endala nnyingi nga bagenda okuba nga tutegeeza naye olunaku lwali tuze kwogera ku bitone ssaako obuyiiya n'ennyimba okulaba nti omuntu abeerawo ku bitone bangi baina talanta ez'enjawulo ssaako ebitone eby'enjawulo niyo oboolyawo tomanyi ngeri yabikozesaamu ono munnabitone mwami muyiiya mwami muyimbi agenda ayina kyeggulo konsati agenda kubatuwa ebisingawo ku ebyo n'oluvannyuma tugende mboozi yaffe kamusabe atulamuseeko n'oluvannyuma tugende mboozi yaffe eno y'olunaku luno olwaleero mbalamusizaako nkulamusizaako ssebo okusooka ssebo nini namusa ne kuba tugoberera amanya gange nga bwagogedde nze mwali mu Ssozi Joram era byonna nga bwabyogedde kuyiiya kuwandiika ennyimba ez'enjiri gospel naye nga okusinga mu kategore eya choirs sebone yanziza okuyiya mwalimu tusigire ekifaananyi olugendo olw'obuyiiya lutambudde lutya wategeera ddi nti olina ekitone obaolyawo mu kuyiiya ne mu kuwandiika ennyimba zino eziriyowa emyoyo nategeera nti ekitone ekyo mwekiri mu 1992 naye nga nzizaako amaaso emabega mu 1986 nayiyaako ku luyimba nga olwo nali mulenzi muto naye oluyimba olwo nibeera lw'amaanyi mu nsangi ezo naye saamanya saakigoberera nnyo naye leeta okutandikira mu gy'ekyenda nga ntandise okufuna okubikkulirwa okw'enjawulo okugenda mu maaso mu kuyiiya naye ntandika okujjukira oluyimba olwo ne ŋŋamba okay kirabika omulandira gwaveeyo 1992 kusinga wentandikira naye nga ntandikira mu kwaya gye bayita The Living Hope Choir eri wali ku Seventh Day Adventist Church Kalerwe eyo kwaya gye natandikira ne wankubadde nga si okumanyika kwa abantu okummanya ennyo kwajja luvannyumako nga bw'ono owulira naye nga bwe wali entandikwa yange okuyimba kati okuyimba n'ogamba nti kanyimba ennyimba zigende ku CD zigende ku butambi ku mitimbagano olwo okizuula ddi nti kati ndi munnabitone era kuno kuyitibwa kwange oluusi tokizuula tebakulimba nti oli akizuula wabula oluvannyuma akitegeera naye mu kiseera kiri kyennyini tayinza kugamba nti kati ndabika nkizudde okitegeera oluvannyuma nti okay ekkubo lyange lyatandikira wali kubanga nzijukira mu 1993 ne nga tuli awo ne Living Hope Choir eyo olutambi lutwasooka okurikodinga twali rikodingibwa ne omukulu Abe Kibalama WesKATI Brides yes olutambi lutwasooka okurikodinga ebiseera ebyo nga tukyakolera ku tapes nga zezikola naye era tuli mu 93 93 mukama n'agenda nga mu maaso gye tulaga tetuja kubeera nti tulabayo tuba tetumanyi kiriyo naye bwomala okutuuka another step
nilokoza amase mega no gamba okay kuyitibwa kwange kulabika kwali wano we wa eri abana banje banabitoni oboli onabazadde bayina abana bayina bitone nga baba kotogera olwembere zimu nti atokola kino tokola kiri njagalogendo osome oboli onakotogere ekitone ki biki byofunye mu kuyimba ne mu buyiya omuntu aliye yonga naye ayina ekitone ekyasobole okubyenyumirizamu ekyamazima okusoma kwange tekwagenda wala era nga bwomanyi ensi embeera y'ensi kusoma kwange nasooka ne nkukomya mu senior 4 mu 1988 sebo naye ate mu 2000 mu mukaaga nenzirayo nenkola nensoma senior 5 ne senior 6 era awo wenkyakomye nsuubira okuddayo okweyongerayo naye kinyengeza okugamba kyekiruwa nti ekitone alala abazadde bw'olingiriza n'olaba nti omuntu alinamu ekitone kituufu ne channels endala ziseeko omwoyo naye muwenga ka allowance akasukkawo okwo asobole okwexercising kupracticing tomanya kubanga nze nga bw'owulidde nti okusoma kwange tekwagenda wala olw'embeera y'ebyenfuna by'ensi kakati awo singa n'omwaganyi ogw'okukozesa ekitone singa saaweebwa mukisa ogwo kupracticinga kitone ekyo oboolyawo singa siina bwendi naye kusaidi bwabaawo ekirala ekisoboka academics bikibiki kyamaanyi nnyo tuteekwa okukyenfasayizinga naye kusaidi eno wabanga walabiseewo ekitone nakyo tuleke kitambulire wamu kubanga tomanya mu nkomerero kiki ekinaayisaamu omwana oyo tuli myaka 3 ngwa oli mu nsike y'okuyiiya ensike y'okuyimba ennyimba eziriewa emyoyo otegese ekyeggulo yes, sir. Nemikwano gyosaako n'abantu abagala ennyimba zo ekyeggulo kino kigenda kubeera yodera kina kubeera luddawa ekyeggulo kino kigenda kubeera yonge nakuza omwezi 5 November ku Hotel Africana 5 November lujja kubalwa Sunday ku Hotel Africana tujja kutandika mu mbeere ya bulijjo saawa 8 tetujja kutandika eri mu 10 tujja kutandika mu 8 such that weziwereze saawa 2 tunabeera nga tuwunzika ye konsati yange esoose naye nebaza Katonda nti okay waliwo kano nako kanka kugambe nti navaako mu Uganda nentambula nengenda e Rwanda eyo era Rwanda eyo jenasingana kwaya gye bayita Ambassadors of Christ kwaya. Abasinga obungi mwe bantegeredde mwe ebiri ebyafaayo ebya The Living Hope n'ebisooka abantu abasinga obungi tebabimanya. Ngenze mbibabulira nnaku zino naye nga okummanya bamanyira nnyo mu Ambassadors of Christ. Naye na Rwanda maze yebbanga. Naye bwena omanyi omuntu bwafulumako ebweru ebiseera ebisinga baalese eno babeera bagamba nti bwanadda ajja kudda n'omukemba. Netoke nga liwerako. Naye nakomawo olumu ne ngamba mama wange nti anyway mukyala mulabufu yeti sigamba nti yali ansuubiramu ekye kubanga ensaagi manyi wetambula naye namugamba nti mbadde Rwanda era nkyaliyo sifunyeyo sente naye nfunyeyo obugagga obusinga sente nambuuza bwe buliwa nemugamba nti nfunyeyo abantu. Funye mikwano. Funye abantu. Teri bugaga businga abantu na mikwano. Teri bugaga businga abantu. Social capital. Yes. Kale, mera mu mbeera eyo, kivula banga, ndi mugumu, nti, bwena sala okutege keche gulo chino. Sijina amu kutia. Kuhanga. Antipage na kutia. Abantu mbalina. Yeah. Mwalimu, otege seche gulo chino ni inga chitambulira kumula muachi, oba chigende lwa chicholi nechikulu. Kujaguza bujaguza, oboli na direction joya gadde concert yene so se maiden concert ya mwalimu Joram yes ekuli ebitwala we waliwo ekigendererwa kigendererwa kyekyo kigendererwa ondaba bwemfanana ndabika nkuze sawa yo kumaliza gwa mukaga gwa kutano ndi kugwa kutano floor 5 room 4 okiraba akasenge namba nyo mwali gwa kutano awe awe ndi giba myaka 5 mwe na telefoni mwaka kwa Uganda kati olaba anti nkuze bokulo kiulira amanyo uliranga bi wasobolanga okola luli ne speed kuwakoleranga ebintu si eyo kakati mu mbeere eyo n'ensirika n'engamba nti sawa yonna nsobola okugenda era ngenda nafuwa naye mu kunafuwa kwange nkoze nti okusigala ate nga mpeereza kakati ekigendererwa ekinene ekigazi ekya kyeggulo kino ekya dina eno kwe kulaba nti mufunikamu sente tisobola okuteekawo
kigendo kyaffe kya kuteekawo kind of an academy. Ebanguliro. Ebanguliro. Eryabannabitone. Eryabannabitone. Abayita mu kategori yange. Mu nyimba ez'okulyewa emyoyo. Atenga za kwaya. Kubanga eri awe wali esirali yange. Nti abaana bangi gye bali abandyetaaze. Oboolyawo bayinza n'okubanga tebamanyi nti beetaaga. Naye bwe tubeera. Nga basanda muntu abagambye nti olina talanta jangu wano. Era weetaaga jangu wano. Kati bwe tubeera n'ebbanguliro ng'eryo. Tusobola okuyambako ku baana bangi naye mu kubayamba ate nga naffe bwe tufuna kuba tebajjanga kujja tubatendekere bwereere bwe tufuna bajja kutwala yakantu akanaabasobozesa kasobola nange okumpushinga mu bunafu bwange mu bugadde bwange kale BBS Terefayina program olutindo ndi ne mwalimu Ssozi Joram ategese ekyeggulo ba concert yesookedde ddala ng'ajaguza emyaka 3 mu nsika y'okubanga akolobye ennyimba eziriyo ebyemyoyo. Mudini ekikatuli kino waliwo olugero olugamba nti ayimba abasaba emirundi ebiri. He who sings prays twice. Kale no kikulu nnyo ky'okulaba nti twenyigiramu ntekateeka okulaba nti tuyimba. Kansabe tulabe ku zimu ku nnyimba eza mwalimu Ssozi Joram ategese concert ku omwezi ogujja ku Hotel Africana. Singe changa de ngomu ya gaguise enyanje kakanye nawe tunula nengera ewa fesi wala eno ba malaika nabo no bampenya luno lugendo di kunyumiza mugada wange kwa lubadde lwadduka duka gaga mayengo no muyaga kunyaje bikambwe nyo bijukira ne nkukumuka omutonzo mwesigwa Etala nwalide, nengwe azite buse, setani nga swade, oho ebu fanjuba, emambie rabise, nga echiro chise, echa etumbude. Liri balitia esa nyunga tudero mulokozi. Obulamu obuli babusufu nnyo nnyo tunyumye byonna mu maso ga kitaffe atukulisa olugendo olw'ensi ng'olwo biwedde eby'ensi eyedda. Wow, tubadde mu kaseera kakolo bya mu nnyimba ndozo ndabye nange talanta nkyagiina ne mwalimu ono ankozeemu omulimu ogw'amaanyi nga sinaba kujja ku mpewo. Mwalimu, ennyimba tuzuulidde ennyimba nsufu. Ekyamazima abakatuliki abenzikiza yoluki bagamba nti ayimba aba asinzize emirundi ebiri era nkakasa nti wano tubadde mu kusinza. Pulogulaamu y'olunaku olwo oba ensengeka y'olunaku olwo eryemiridde etya tuyitandika ssaawa mmeka era tusubire ki ebyenjawulo ebigenda okubeerawo ku lunaku lwanga 5 omwezi ogujja? 5 omwezi ogujja tutandika essaawa 8 ez'omutuntu. Ez'omutuntu tetujja kutandika maaso eri. It is a dinner, yes. Na yetu jakutandika munaana, such that saa weziwelele bili tuba tutandiswa kusivuragana. Programu kutualiza wamu, tewali nyobi ntu ipia, sagala kushamu wakiliza bantu. Tewali ipia, na ye waliwe biru njebio, bia mumanyi. Bia febia wali joi mumanyi. Ogera bisa buku lida waliwe njini kuna kuluri muli. Awo, mchala wange ya kubana ye. Abana wange, Mira kone Eliam nja kuba nabo ngabwe mubalabye mu kayimba ako naye kuluno bagenda kujjera atebo nga balina akayimba akabwe ngabo ekyo kyo kimu ku bipya kwaya zezenjawulo so far tunafuna kumukisa okulaba ku Living Hope ne Ambassadors of Christ. Ambassadors of Christ tugenda kujiraba naye Living Hope yo mu nyombe nja kubaamu era nga nabo bajaguliza wamu nange olw'okumala ebbanga lino lyonna. Miaka 30 si changu. Si changu. Ebipya si bingi. Tujja kubeera ne timu, emu ku timu, abamu ku timu ya The Light Bearers Tanzania. Kwaya eyo, eri Dar es Salaam. Naye nga kale na kino kankireete nti nenyumiririzaamu musomesa wange, mwalimu Fred Kirya. Oyo ye y'omu ku bantu abasobola okunsitula. Simanyi oba yali akizudde ekindimu. Naye
nti okutandika kwange okuyingira obulungi mu nsi keno ye mwalimu Fred Kiri ayinza okuba tashimanyi nti yankolera kinene nnyo naye mukama yamu kakati mwalimu Fred Kiri oyo yagenda okujja ne timu eyo egenda okuva e Dar es Salaam mwalimu ngatumba umba mudachika ngemu abantu abagala okuba mu Enteekateeka eno tikiti bazisanga luddawa era zigula sente meka era omuntu oba oli awo yandyagadde okubaako kyamanya oba n'okumanya ennyimba ziri luddawa asobola kuba kunambuza kimu ky'okumanya ebisingawo ku Enteekateeka eno y'emyaka asatu ng'oyimba saako ne concert eno ya Dine with Mwalimu Ssozi. Okay. Tickets ziri mu range eno mu category zino. Waliwo ticket yesooka ya 10,000. Aha, eddako. Ticket eyokubiri ya 25,000. Naye 25,000 kye tugamba kyeki? Eyo kapo. Bantu babiri. Abantu babiri. Ate meza? Meza ya kakadde. Kale namba za simu ki aina kyagalo kwanga namba za simu zizino ku screen note 7 note 3 7 2 5 2 9 sako note 5 5 3 0 5 we wali nyo seconds 2 usibula abantu kazi bulaye abantu abafu abantu bange mwe bange mwe kapito yange ayera mushimanyi sina kubusa busa kubanga tukolaganye bulungi ngatano waje babereyo tano mujye tumerewa kali abadde mwalimu Ssozi Joram nga ngonono muyiya atenga muyimbi ategese concert igenda kubera yonge nakuzo mwezi 5 mwezi gwa November ali ku hotel Africa na jangu tu ubere nayo muwagire nga ajja guze myaka 13 musike eno yobweza program rutinde ya Robert Betambo de sija kubanga score wantu gena mu kaunye mu 360 mwana mwezi Jack Style no ato lugambo walwe bya badde Said Zemachi de gude kira ntegeza konta gena biku watova ku rutime gagadde ene BBS Terefayina afi baka baka buganda program rutindo nze Peter Tenyi ai sasa sija baka buganda uanga Uganda Diaspora Network to Sako, Uganda Diaspora New England Business Expo Nikala. Okubonga musa.